Alhamdulillah. Buli luvannyuma lwa mwaka ba imam ne amira b'emizikiti egy'enjawulo mu disitulikiti y'Empigi basisinkana okuba ttooki mu bye bakoze mu kwekulaakulanya n'okweggya mu bwavu. Kati bano wansi w'ekibiina kyabwe kibagatta Kimpigi Imams Cooperative Society olwaleero bakuŋŋaanidde ku muzikiti gwa Masjid Mecca. Mu nsisinkano eno bano basabiddwa okuba ekyokulabirako eri be bakulembera mu bintu ebiwerako ng'okutambulira awamu okusobola okwekulaakulanya. Tutambulire wamu tusobole okubeera nga naffe tugendera mu mugendo kanguyita omugendo ng'abalala be bakola. Babasabye batambuza enjiri ey'okwekulaakulanya okusobola okulwanyisa obwavu mu baimaamu ne baamiira. Ng'omulamwa gw'ekibiina kino okubeera nga imaamu waffe ava ku levo ey'okuba nga ayimirira obuyimirizi ku kituuti okulinda akantu akakuŋŋaanyizibwa olwokutaano oba mu swala zaffe ez'ejjama wabula ng'asobola okuba ng'alina ennyingiza ey'enjawulo ng'esinziira ddala ewakaawe. Waliwo ebintu ebyenjawulo ebigabiddwa eri abantu bano bino byakubasobozesa okubaako bye basobola okukola okwekulaakulanya mu ngeri ez'enjawulo. Tufuna n'embasa zaffe okuziva mu ssente zaffe ze tuseevinga n'emigabo gyaffe gye twagula. Era ekibiina kino kituyambye nnyo. Tusuubira nti bayimaamu baffe ebintu bino ebibafunye okuva mu kibiina kyabwe ekyabeegasse ekyabayimaamu kijja kubayamba okugenda mu maaso n'okusomesa abantu baffe aba umma wansi omusiraamu omutuufu yandibadde alina ki era ng'ali mu mbeera ki. Tukitegedde nti buli luvannyuma lwa mwaka bano batuula ne bagabana amagoba agaba gakoleddwa mu bintu ebyenjawulo. Era ng'omwaka okuwedde twagaba miliyoni 7 okuva eri mu musawo yaffe ate olwaleero nitwongera okugatta ne projekiti yaffe nga mulaba nti bwemuzirabye ezo zonna ziri under projekiti ey'abayimaamu. Kyokka bano batubuulidde nga bwe bakyafunye okusoomoozebwa okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya ng'obuzibu buva ku magoba agabasabibwa oba kiyite riba ekikontana n'eddiini y'ekisiraamu. Kyaffe tekikozesa ssente za riba, tusaba ekikwatako gavumenti yaffe eno tusobole okubeera nga naffe tufuna obuyambi bwa mu kibiina kyaffe kino, ssente ezituyambako zikolebwa mu kibiina n'abantu ezibayamba. Wabula Sulaiman Kaweesa okuva mu ofisi ya chairman wa NRM mu bbendobendo lya Katonga nga yabadde omugenyi omukulu agumiza bayimaamu ng'ensonga bwe yatuukaddewo omukulembeze w'eggwanga era ng'essaawa yonna balinze kuddibwamu. Ne tukimanyi Pulezidenti Museveni omukulembeze w'eggwanga ensonga eyo yagyogako era tutuuzaako nnyo nabo bafune enteekateeka ze bagenda okufuniramu nga teziriba ssente za gavumenti. Bano era basabidde Kabaka wa Buganda nga beebaza Katonda okumuwa obulamu. Byonna nnyina ebingi mu bintu byonna. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi omuwa obulamu obulungi. Tugatta kuno okusoosowaza okusabira Kabaka waffe tumuteereddemu edduwa atwebaza Katonda okubuza obwabo bwe nga mulamu era tumusaba Katonda era obulamu obwangazi obulungi ate era musiise. Okulwanyisa obwavu kisimbiddwako nnyo essira okulaba nga buli munnayuganda abaako kyakola okwekulaakulanya.